Kyekyo kyennyini nnyini nnyini essaawa ezo zitumala bumaze okuba nga tumaze okuvubiriza ku bulago. Ate naawe nkakasa okakasa zaakumaze dda okuba nga weereza obubaka bwo. Ku mutwe guno gwe tuliko twagala twebuuze lwaki? Lwaki olina gw'oli naye awo? Lwaki akoma ku lubega lwo? Lwaki akoma ku kitole kimu? Ye ggwe lwaki omubegera? Ekitole kimu lwaki toyagala kuzzaako kitole kyakubiri? Y'omuli ne bw'abanga akyayagala lwaki ggwe okoma ku kitole kimu toyagala muno okumubegera kyakubiri? Ensonga ezo obanga ozirina njagala okutegeeza. Genda owandikira obubaka bw'omusimu. Wandika ekigambo akasaale, buukawo katono, weereza obubaka obwo ku 8338. Tugenda kubanga tubufuna. Kansuubire nti mwami. Mwami Kale John Mary Damba, omuzirambazi wa 2025. Nawe weereza ku bubaka tuswala. Abasomesa Mutesa wano Royal University mbaagala nnyo. Mmanyi temuva ku kasaale ka mukwana. Muweereze obubaka buno. Tusomesa abantu, tusomesa eggwanga. Mutesa wano weeri kusomesa. Kaakati mwe mba mbeera abasaale, tuweereze abantu tubabuulire. Profesa Bule, tutegeeze lwaki ebintu bino ekitole kiba kimu. Reverend Mukandula, tutegeeze lwaki tukoma ku kitole kimu naye gwe mmanyi tokoma ku kimu. Osala magezi ki okweyongeza ekyokubiri? Abaana babuulire. Tutegeeze. Abaana babuulire. Reverend, tutegeeze. Omuleetedde obuzibu. Senga. Nga tugenda tukyali ku baana ba mbega agatola aganene. Naye oli ayinza okuba nga byonna abega akatola akasala musanvu. Ng'ate mbutuufu onookwokya kweku. Ne mbutuufu nemba kweziri nejuyisa mukuwadde. Naye nga mbutuufu waliwo ebinyiizo. Nga mulimu ebinyiizo. Eno. Mukubega. Mukubega. Oli yali akuwadde. Abega ayomba. Oli yali akuwadde ebintu byonna nga weebiryawo. Nene ogani. Wakiri kampe enjala. Kambireke. Sika mmere. Sika mmere. Olwo yabeeze ng'omumwa ogumulimu nnyindo. Iye. N'okuyomba kwatadde. Aha. Ekisajja bonna buno ekiwuunyera kiringa kye baawunya mu magulu. Ekisajja ne kiwuunyera gy'obeera nti embwa yaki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 y
Neda. Omuntu azenga mukowu. Sibukowu. Oli kubukufu. Ndi kubunyizo. Ikubinyizo. Ndi kubunyizo. Njagala bulunyizo. Olunyizo lulie lwa. Kati olunyizo kumwembi eyafumbye nono muli. Kakati olio omufumbi ono ayinza okubanga ye yanyizedda. Anyigira tata Safiani eyaluddeyo. Era ambuza lwaki yaluddeyo. Alenga tata Safiani tayagala bamubuuze. Kubanga naye eno gyagenda babaako n'ensonga ze. Kakati. Mama. Mama Safiani. Ensonga etegerekese bulungi. Mama Safiani. Mwe byange. Biwulirize naye nga tobijja mu makulu mangi nti nze ntegeeza ono alina okubalansinga ebintu nti mbutufu ne bw'oba okwoyo otya oba ne bw'oba nga ku ssomero mwanywedde obukyayi bufaanana butya gwe jangu ng'olaga ni mutufu oli muyala. Oli muyala. Eri abaana abangu bagamba nti point noted. Omuntu omanyo omuntu okufumbira omuntu omuyala nawe wenyini omufumbi obera nga wenjaga ofuna amanyi emere yange njifumbi naye omuntu okufumbira tola banga kintu kufumbira muntu akuse omuntu akuse nze nanga kwongera kiro ekyokubiri kiringanga okubulira lo kino kino ekisooko kidabadiddemu otandikira okusuna obutundu ng'obukasuka eri mbubuwoze. Ati senga njagala okuba akafaananyi muli mu lugendo mutambula aba babiri mutambula mukungujjo teri anyega munne teri kanyegwa ebinyizo ebyo byebinyizo kakati kuba akafaananyi senga muli ku mmere mutudde ku lujjuliro omulala atudde eno noono atudde wa muli mukulya mmere musontera gwakulya buli gwakulya buli gwakulya buli awataliwo yadde akagamu nti owaayi awataliwo dde akabuuzi akabuuzi nuga nti munnange bigenze bitya owulira otya mmere eno nga si yabulijjo akabugumu nga kayitiridde wobizza otya kugamba numuwa nga muwuliziganya nga muwuliziganya mumbeera eyo ne kaleediyo kammwe kano nga weekali obuyimba ne musaako obuseneekere obunyuma obutwaliriza akamere kano obuwulirire eggwanga obuwulirire eggwanga bejwi okitegeera kakati mumbeera eyo omuntu alya emmere eyo teri kanyego n'olya ekitole n'olya ekitole ofubirira kumalawo kitole kikufuukidde ekizibu wekigwerako wano eno teri kanyego teri kuwuliziganya omubezi ne gwabegera awo ebikoma tosobola kwongerako senga ne bw'oba oyagala otya kyova olaba nti bano abafumbi ba wooteeri era bajja kutunda nnyo kubanga asamusamulinakatungulu asooka nasamusamulinakatungulu kati nalindirira omuli wanamaze okusiika wanaliira wokka obumeeza bona bona busimudde obutaasa bona bona yabutadde wali kwegamba gwokenda okutuuka apitaite ogifuna tebanaleeta na mmere noga olubikkulako bw'ati maama noga katonda wetuuka ddi kakati awo gwe munnange wange mama Safiani olindiridde oli waka waliwo nene maama maaka Mama Maka ni Mama Joseph. Bogereko. Mama Maka ni Mama Joseph. Walia wauliriza. Mama Brenda. Ate walio ni Mama Karo. Ya, ni Mama Brenda. Mama Brenda. Ate walio ni Mchara Haji wa ni Machinji. Nambusi. Wadi wakazala na yemu nafe. Ebibiga. Nti wafunye chance. Haji na agama nti azei. Embega eberenga mbutuufu embega eno ekitole ekyo kitegeerekeka ate kitole ebega obutole butonotono naye nga omuntu omumwaliriza okulya naye munnange no waliyo abakyala nabo abayitiriza akajanja n'owaliriza omuntu okulya emmere ng'oyagala lya ebitole nga mukaaga naye nga mbutuufu amaanyi gakuma ku kitole kimu kati gwe n'omuwaliriza amaaji olaba otya n'omuwaliriza sebo nze tomanyiira nze ojja kulya ebitole bisatu
ani gwa kadi nze gojo okunabirako nedda ne ya bisafu bi yakuleka kubango wazo wajo lide nyewe na kati nedda uri muwe muwabudde aboba kumye kukibega kimulwa lero mulekate olulala jakujali ebitole ebiwera ndeka kugama nti bulirwana jati kokuli ebitole mukaga eh mwange mbere tewo machechimu andi daba kakati muletiro obuzibu yalowoza ndi buli jongoli ebibiri buli jongoli ebisatu olwalero koli de kimu oina je walide ko bebali na bamuganzi mmanyize eyo manyo muganzi mmanyize boba mwe mmanyize muwerekera lwoto muwerekera akabika bakaze boba mmanyiza kumwe weta lwoto muwe wese obo fudde eh muganzi mmanyize abamuzibu nnyo kati no lwecho ndi bwe mbanga olwalero munda butufu sobode kukuwe weta ku nsonyiwa ni waluwe ensonga oba ngoye ngamaluwo mtu ngataina na buzikizibu kitumpu kiri ngatuina na kitu kiwakoze ne waluwo buko waluwo buko obo mulimo okubanga jo badde wakoye waluwo buko obirowozo okwo obirowozo mutufu nga uina stress noka banaki si chaina ne chindo woza watu waluwo buko obo kweta mwa Webale! Webale! Weta mwada kugamba ngo atwo busagala babuntu useko Sibweta agiso. Naende wange tebigenda kutuka. Okay, karulinde mnape. Kale mikwano, twagala okubebaza kubanga banange. Program situmanyi na chakola tetumanyi. Ne mutwagala nyo na fetubagala nyo. Manyi mutuli mukuweleza bubaka buno. Kumutwe guno, lwaki omuntu ali ekitole kimu natagala kwongerako. Uweleza obubaka obutwongera okubulaba. Naye nga bwe twabategeeza nti twafunyeeko obubaka obutonotono ku mutwe guli ogw'omwaka ogw'omulundi oguwedde twagala tube nga tusoma ku bantu abo senga nze nyina ono gwe nasoose okulabako ye senga ba Francis ye yagamba nti waliwo obutwa obukaza emmese nga togikubye bukubi togikubye naye bw'ogikaba oti bwemala n'ekali yako weetibe aba n'ekalirawo ekalirawo awo bwete n'etewunya na kuwunya obwombwagadde kakati tekikugaana kutta mmese okay. Kumulamwa guli ogwaba na bakyala abakyala nga twebuuza nti kati omuntu ali muzigo yandibadde akola atya banange eno munaffe ebyolimba kati obutwa buno yagamba ebyolimba mbu obutwa bwakusirika olimba waliwo wano wetukira ng'evundavunda awo yakuwunyidde n'ogiraba nebagamba muno bukaza ogamba otya andi abagenyi bali wanti otandika mama mtu afude ne message mama kakati nono dokita dokita dokitani uno dokita Lwanga dokita Lwanga mpoza iwe kabuwa yagamba nti message no ne mu kiyungu zibayo muzikubire ko mu kiyungu eno dokita kyata tegedde oli wa muzigo gumu kati omusubira okubera ne kiyungu awa bwalebera ko bupochi bupochi buli luda te kuri emizige gye mukibera ko kapochi gye bafumbira gye abaji kubira kubira ko mupochi eno olabye bofuna ekizibu okubira message mu pochi ngate wanale nyumba yo kubira ko mupochi nzate mpagide bali jikuwe e kalirao Situwaka lekala bukazi unye bunyi oro tikenje ndo gabozo otya unye unye ba enchati bajja kudda bajaga wagundi emmesa za ezi unya unya senga obudenga bukitokoze banange tetuina chakola okujja kokusibula abagalu abaffe tetugamba banange tubagala nnyo bannaffe watukuli tutya mama
tuba sibule mumanyo kusibula omuganzi ne mwelekere mirundi 15 no amutu seri ati naye nakukomyawo nape munange bwe tuba sibula bwe tuti ne tugamba ti abagalwa bafe banange tubagala nnyo bagala nnyo banange abavudde mu mazukira kama mugamba nti muzukirire wamu ne Yesu bambi buli muntu kya azukire mirimu azukire mu kuzaala azukire buli kimu kyonna kiwandi agadde mukama abere namwe sule bulungi weewaawo bannange tubaagadde nnyo okubanga mubadde mugoberera obubaka bwammwe bungi buzze omuntu asobodde kubusoma naye ku lwokutaano olujja tubasuubiza tugenda kubeera nga kulutandikira n'olwekyo twagala okubeebaza ennyo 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 aba answali muzimu high school bannange byemukolanga mabirogero tetulina kyakubakolera kujjako okubasiibulira waneno bannange Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaali. Ebyemikwano biri mu eddalu mu nsangi zino.